wenna gye mutunudde si gye kivuga kigenda amaaso mu gatadde wakyamu nsambiya hosipita e targeti golowooza lwaki ensonga etambulira nnyo kakati ku nsambiya hosipital tekyetololera ku nsonga eyatuusizza nsambia hosipita mu kifaananyi lwaki sayidi y'amateeka etunuulidde ku kyabadde ensambyya hosipita wokka obula tetunuulidde ensonga lwaki nsambya hosipital yayingidde mu kifaananyi kino lwaki naawe omulabye amaaso ogajjye ku nsonga eyatuusizza nsambya hosipita mu kifaananyi n'ogateeka ku musambya hosipital nga neebeeyita aboogezi abalungi abatungirizi b'ebiraka bannakinku ogenda okumulaba yeetunuzzaamu essimu naye ng'awunzikira mu nsambya hosipita bannange mmwe temumanyi malwaliro amalwaliro otwalayo omuntu wo nga mulamu ate munnange n'omuddiza mu ssanduuko otwalayo omuntu ng'agenze kumukyekingako ne bamukwatirayo ogwenda okwekanga ng'afiiriddeyo bufiirizi ne weebuuza omuntu gwe nnaleeta nga mulamu lwaki bannange mmwe temumanyi bye amalwaliro akuleetera ensonga gy'omanyi nti gyeri mu malwaliro naddala aga gavumenti nga wagikwatako ng'agiyingizaamu eddwaliro lyonna nebaba tebakujjanjabiranga yo oba ne booba tolina busobozi bwkujjanjabirayo ofuna firings kubanga kyebanyonnyolako olinga nga akimanyiko kubanga mundeeta yaabwe ey'ensonga mulimu nti n'okulaga ajjalira abalwadde tobamulese eyeetambuza mujja mumutuwanga mulamu mutuwa e medika ipooti mutuwe kino bwekirin bwekiti tobamulese eyetambuza mujja mumutuwanga mulamu mubufunze ekintu kyonna kitambulira ku ddwalira okulima ettattoomi nti nsambya hosipital gye ndaba mu kifaananyi yokka kooti ndabamu nsambya hosipital ebyakoleddwawo wabula se ebyakoleddwa before sini ene eyansambya hosipital kubanga sini yansambya hosipital eringanga mumotoka etambula bwetambula egituukako bweba yeesibiddewoeri esobola okubeerawo naye tatuuka wano ku ssiiniya nsambya hosipita naye twerabidde mmotoka we yasimbudde okutuuka ku nsambya hosipita twavuddewa okutuuka ku nsambya hosipita lwaki nsambya hosipita y'eri mu kifaananyi era lwaki na buli avaayo okwogera ku nsonga eno naddala abakubi b'ebiraka amuzika apiini nga nsambya hosipita aniona ali mu kukuba nsambya hosipita oba mukono ki guno oguli mu kukuba n7amba hosipita kubanga gye kiggwera yonna nti nsamba hosipita otwalayoomulwadde nga yeetambuza saka nebtb eby'omna tebiriim mu bufunze bano balina ekifaananyi kye bali mu kusiiga nsamba hosipita kye mutannategeera waliwo omukono oguli mu kukuba n7amba hosipita gwe gw'otannalengera nsamba hosipita n'okusokoola basokoola nsambya wosipita otwalayo omuntu bamukebereko n'afiirirayo ddala nga bwe nabanyumiza ku jjajja nakasi eyagenda emulaga okujjanjaba mutabani we jjajja oyo yali bamaama bange yeyali yasikira jjajja azaala jjajja wange mu bufunze yali jjajja waabamaama bange kati ono gwe yali agenza okujjanjaba yali mutabani we gwe yasikira omwana wa ssenga we yajja nakasi nebamukwatirayo ate mwana wattu jjajja nakasi oluvanyuma lwebbanga yeyaddira mu sanduuko kubanga yagendayo nekifuba naye ne bamukebereramu ddala kumukeberamu omusawo n'agamba ono tetuyinza kumuta nebamusigaza naye ate gwe yagenda okujjanjaba yaddamulamu eyagenda okujjanjaba yeyaddira mu sanduuko kakatiizo zembeera eziba mu bantu nti bwoleeta koodi eyo mu bantu abantu bakimanyi nti bibaayo oba byebaitamu kakatibakyambaza nsambya hosipital nti esokoola luno luwenda lkubansambya hospita nti wadde omwana oyo musiru naye so okwinkanaawe obusiru obusooka ne bulumba eddwaliro obwokubiri obukuba obwokusatu obulikodinga obwokuna ne buta ebirikodingiddwa golowoza nti bo basiru obutamanya bulabe mwabaddemu ekyo golowoza nti bo basiru obutamanya bulabe bwabaddemu ekyo gyemutunudde si gye kiri kiri ku nsambya hosipital era wegendereze abaakavaayo nga abakubi bebiraka bawunzika bakubaki nsambya hosipita mwina omuwala ono gwe mumanyi nawunu nawuno awunzisa akoza atya agambye naye okugamba n'amalwaliro nga nsambya hosipita getaaga kuvaawo getaaga kusanyizibwawo getaaga kusawulawo eyo ye misioni nsambya hosipita esaawa n eri ku trending yeten eri mukugitoolako golowooza babadde bamututte nga tebamanyi nti gyebamututte gyebagaba obulamu oba gyebanonyeza obulamu nga bo balemeredda tebalina kyebamanyi ate batuka batya wali abalese ate nebawa ebiragiro wali kunta gyebalina bujanjabomuladd gwebale atebmubaalbmujanabideeweanaenyasambsita management yansambia hospital nammwe temulina byemulauberer temulina byemutukolera ku bwereere muleete awamaganju